Any fake media. Parliament eresa ekiteeso ekisaba olulimi lw'abakiggala okugattibwa ku ebyo ebisomesebwa abayizi. Leka abantu banyumirwe obulamu. Tojja Nyegenyege Festival. Jeno Otafire alagidde Parliament yeesonyiwe Nyegenyege. Nga wakaita olunaku lumu lwokka nga omukulembeze omujja w'eggwanga lya Kenya William Samoei Ruto yaakalondebwa aggyewo obuyambi gavumenti bwe baddewa bannansi okulaba nga amafuta wamu ne kasooli ebbeeyi eba wansi bw'atyo n'abiggyawo ebbeeyi erinnyiddewo. Akakiiko akalondoola enkola ya gavumenti akakosase kazudde ate ebirala ku akulira kampuni y'ennyonyi eya Uganda Airlines omukyala Bamuturaki. Nyegenyege Festival olunaku lwajjo bwe yatandise era abantu bali mu kucyacyanja amannya muzikwa na Haji Abdunnoor Munyamishafik Lwanga eneye fake media we bale kubeera ku gano gemole gaffe amasu era kanga kuvire ku ntono tuula kalira era tuuza ya lukugonyo. Parliament eresa ekiteeso ekisaba olulimi olw'abakiggala okugattibwa ku ebyo ebisomesebwa oba giyite syllabus. Kino nno kiddiridde oluvannyuma lw'ababaka okukizuula nti abaana bangi beetaaga okubeera nga nabo batandika okuba ng'ate bawuliziganya ne baana bannaabwe. Kino nno kiddiridde oluvannyuma lw'okuba nti n'emirimu mingi egiriwo olw'olulimi luno naye nga bangi abatasobola kuba ng'ate bagikakkalabya. Ate n'ekirala n'engeri y'okukwasaganyamu abantu bano abatasobola kwogera naye ng'ate bingi bye beetaaga. Jeno Otafire alagidde abo bonna abadde baagala okulemesa ekivvulu entegeka oba festival ya Nyegenyege babeere ng'ate bakivaako. Kino nno akyogedde ng'abagamba nti ekirungi abagendayo bonna bakulu be bamanyi bye bakola kasita bakola bintu bya kintu kikulu nabo bakulu. Nga wakaita olunaku lumu lwokka nga ali mu ntebe President William Samoei Ruto kyaddaaki yasobodde okuba ng'aggyawo enkola ya gavumenti President Uhuru Kenyatta gy'abadde ataddewo okusobola okulaba ng'ate bayamba ku bantu ku bbeeyi y'amafuta wamu ne kasooli ne bibeera nga bya bbeeyi ya wansi etanyigiriza. Kino kisobodde ate kisanyudde nnyo omuwandiisi w'enkalakkalira eri minisitule w'ebyensimbi omwami Ramadhani Ngobi n'agamba nti ekyamazima Ruto alabidde wala nnyo. Kino nno kyasobodde okuba ng'ate akola kigenda kuba nga kiddabulula enfuna ebyenfuna by'eggwanga lya Kenya kyovola ne wano mu Uganda tetwakisobola kuba nga tukikola. Jjukira nti wano mu Uganda yo ebbeeyi yasigalayo waggulu era baagaano gavumenti yagaana okubeera nga erina engeri gy'ekwatizaamu abantu okulaba ng'ebbeeyi ekka. Akakiiko akalondoola enkola y'emirimu mu bitongole bya gavumenti akamanyiddwa nga kosase kyaddaaki kasobodde okubeera nga tekakizuula nti omukyala Jennifer Bamuturaki ono nno nankulu wa kampuni ey'ennyonyi wano mu Uganda Uganda Airlines era bw'atyo n'akizuula nti yasasula babuloga ba internet obukadde 156 ng'ekyamazima tayise mitendera. Kino nno kiddiridde oluvannyuma lw'okubeera nti bingi ebizze bimukunyizibwa naye nga talina ansa yaabyo. Kino kisobodde okubeera nga tekireetebwa olunaku olw'eggulo era bwe batyo nga agasimbaganye n'akakiiko kano wamu ne mukama waako omwami Joel Ssenyonyi. Olunaku lw'eggulo Nyegenyege Festival yasobodde okuba nga bw'atyo eggyibwako akawuuwo era abantu bangi basobodde okuba nga beeyiwayo era n'ebimu ku byayogerwako bitandise okuba ng'ate birabwako. Nyegenyege yejjukira nti eri wali ku Itanda Falls era ng'olunaku lwajjo zo tikiti zaali zaamala dda okuba nga ziggwayo era nga ennaku endala ze zikyali free. Era kigambibwa nti omuntu asasula wakati w'12 wamu ne 16 oyo nno nga tagenda kuba ng'ate abuzibizaayo. Ababuzibizaayo bali mu 25 buli lunaku. Teweerabira nti abantu bangi bavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo wamu n'ensi okwetooloola eggwanga Uganda n'ensi eziri ewala ennyo okulaba nga beenyigira mu kivvulu kino. Mukama akunkomere. Nsigadde nze muzikwa la Haji Abdunnoor Munyamishafik Lwanga. Amawulire mangi tukyagaleeta naye nga teweerabira nti tukyali mu bitalo eby'omwana Becky.